Omulungi ali ku lutimba lwa Salam TV. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Erinnya Mami Ismail Hajjat Asiya Musana Mutesi Tesi, omwanjuzi wa programu ya maka. Nkwaniriza ku lutimba egagadde olwa Salam TV, webali kubanga otulaba era nga otoota bwiro. Siba munzekka omulungi andaba ku lutimba lwa Salam TV. Nkuleetera abagenyi ab'enjawulo mu programu eno ey'amaka, tutereeze, tukuze abaana bulungi, tulabirire abaami bulungi, tulabirire abakyala bulungi, tubeere n'ab'enganda bulungi, ate tukuume emirembe mu nsi yaffe Uganda. Bitandikira waka mu maka ne biryoka bigenda ate ewalala. Lino ggunjuliro era bbanguliro ekkulu, kiyita ekitebe ekikulu eky'obuyivu obw'amaka. Mbala oguse dda yonna omulabi andaba. Nkwagala nnyo omulabi wa Salam TV. Ndi nani omulungi ali ku lutimba lwa Salam TV? Kuleetedde Coach Crowden, bwe tugenda okubanga tutambula naye, abeerawo era akola ki? Agenda kubanga akubuulira oluvannyuma nkubuulire mulamwa ki gwendese. Omuzadde andaba, omukulu andaba, eyo tusobole okugabanamu gwe nange. Nsanyusa okulaba. Buuza ku mulungi okulaba ku lutimba lwa Salam TV. Mwasibye mutya abalungi abatulaba, mwebale okwagala Salam TV, mwebale okwagala eno program, mwebale okubeerayo. Amanya nze Claudin Omutoni Wase, nkola ne Better Minds Uganda, kitongole ekiteeka mu maaso mental health, ebyobulamu bwaffe naye eby'omu mutwe. Nti mental health kyeki, kitandikira wa, bitambula bitya? Bwe tugamba mental health twogera ku mulwadde oba naffe abatanaba balwadde. Kitukwatako kyekyo kitongole mwogwa. Yes, yeah, mama. Okay, wakola mungani kubeera tujja kwagala okukunoonya Crowden. Kituufu. I'm a counselor, okay, professionally, and mu kitongole ndimu nga founder. Okay, wacha tugenda okubanga tutambula wewawo ensonga mulesa tesi ya mental health, naye nga tugenda kutunuulira. Madam Crowden, njaga tutunuulireko adolescent stage mu baana. Lwaki ekintu kino njagala tukyogereko okyogereko? Nti twesanze emirundi mingi tetumanya ddi baana baffe lwe bagwa mu adolescent stage eno. Na tutabo tulina kubakwata kubayisa mu mbeera eno gye baba bakoze eki, instead tuba tulugunya ebitenkanika. So ng'omwana aba talina buyinza ku mubiri gwe, wabula alabidde awo ng'ebiyungo by'omubiri gwe bikoze eki, bikyuse, era ng'alina foosi y'amaanyi tamanyi naye waweeva emuwaga okuddamu ebyayagala, okusalawo kyayagadde, na kyonna kyawulira nga ye naye abazadde abamu batuuka nazaalukuka omwana muzaalukuse ne babba okwagala okubatta. Embeera nyingi ezireeta ebizibu ebyo okusinziira ku nkyukakyuka y'omubiri gw'omwana nekyegumusindika mu kukola ki okukola. Olumu abalala abazadde bangi basibibbwa mu makomera nga leenya avudde ku adolescent stage eno, tetwagisoma tetwagitegeera. Njagala mulungi akulaba ku lutimba lwa Salam TV ku eno programu y'amaka, tunuulire ku baana. Bwe tunaagamba adolescent stage kye ki, era etandikira ku myaka emeka, ekomawa? Nsanyusa okukulaba. So bwe twogera ku adolescent stage, njagala tugitandise ku myaka 10. Nti erimu emitendere esatu. First stage y'omwana okuva ku 10 years nga tetunnaba adolescent stage, sobola okugigandawaza naye bantegedde kyeki? Ekyukakyuka y'omubiri gw'omwana ng'ava mu buto adda mu mbeera ey'abakulu. Akyali makati makati awo, omubiri gutandise ofuna enkyukakyuka okuva eno mu ba baby adda mu bantu abali machua, adda mu maturity. Ndowooza nti kati n'ewaka tokyeraliikirira nti ngenze naye ani anaafumba, osobola omugamba nti gwe gundi gwagenda ofumba omuceere leero, okay, ate n'ogusanga nga gwidde. So oyo aba takyali mwana nnyo naye ate si mukulu, mbasobola okwesalirawo ebintu ebimu. Adolescence njibala mu stage satu. Nti stage esooka etandikira ku myaka 10 mpaka ku myaka 13. That is the early stage. Especially ennaku zino abaana bakula mangu, tebiringa luli. Nti oba bye tulya oba emibiri. Nti luli wasanganga omwana w'emyaka 12 nga muto, naye kati ekitaliwo kati osanga omwana w'emyaka 12
wabo mwana omuwala ngoredi amabere gajadda ngo omulabo oyinza nuluwoza nti mukulu nnyo. So that is the early stage. Then waliwo middle, tokuva ku myaka 14 mpaka ku 17. Ate wewegendereza engeri omwana w'emyaka 17 jagenda okweyisaamu yanjawulo n'omwana w'emyaka 14 newankubadde bonna bali mu adolescence. From there ne tugenda ku 18. Most of the times eva 18 mpaka 19, but njagala nnyo gitwala mpaka ku 20. Nti at 21 wetukubalanga young adult. Yeah. But from 18 up to 20 eneyise batenakyuka nnyo batera kweyisa kyekimu. So engeri gye tukuzamu because banabana baba bakyali mu maka mwana w'emyaka 10 mpaka 10 kamayindi mpaka 19 waba maze senior 6 n'abiri n'asatu babeera ewaka n'abiri mu etaano olumu embeera waliwo embeera ejja abasatu tubagobe ewaka abawulira baabo olina emyaka 3 we checking katubagobe ewaka naye nga okuva ku 10 mpaka 19 oyagala obala nti ono mwana akyali ewaka nti era omuzadde okyasobola omugamba nti ovaawa yolagawa naye ate tukibagambye tutya kubanga engeri gy'ogenda obuuzamu emyaka 10 simu olina okubuuza wa 19 kati njagala tulaga obubonero nga tetunnatuuka twawule omwana ogambe nti ku myaka 10 mpaka ku 13 akyuka atyanze omuzadde okutegeera nti omwana ono ayingira adolescent stage. One, abaana bwe bayingira adolescent stage we baba nga bakyali wansi waliwo engeri gye baba bakyayagala mami daddy okomawo ewaka bajja bakuwa haga badduka naye ogenda kudda nga buli omu ali ku bibye tekikyali nnyo tekikyali tebakyakugamba nti mami ndeterayo swiiti tebakyakutuma. Aha, so from that age omwana waweza 11-12 batandika okutwesalako kwoko katonda. So atandise okulaga nti njagadde okutandika obeera independent ndeka akonkola ebyange nganze ate kati waweza 14, 15, 17 nti ate wanowo owa 11 okyasobola ogenda omugulira akateteeyi asanyuke. Owa 17 ojjako mawe n'ekiteteeyi kyo kugambe nti no mami omanyi ebyo byava ku mirembe ekyo sijja kyambala tandikira ku 10 oba kyandisa okukyuka gamba n'endya y'emmere endya tukimanyi bulungi nti woowulirwa omuntu akugamba nti nno kati kiri ewaka z'omuceere kati nfumba mmere tanti nina abavubuka bana bavubuse 12 endya ekyukira ddala abadde ayagala puleeti emu abawala basobola okwekoza but abavubuka abalenzi abatandise okulya ate abawala beekozaamuko naye ate abalenzi babula busabuzi mmere kituufu. So nga mbeera ndowooza nti nga wootegedde nti emmere kati ngenda kwongerako bwe tulina n'okutegeera nti engeri gye mutwalamu eyina okukyukamu nti n'ekirala starting from 11-12 years baba batandise okwagala privacy especially ng'abawala nti kati mami gwe mami naye ate kontondanga ojja mu kisenge tojja buzi. So ebiseera ebimu twesanga nti omwana talina ngeri yagikugambamu nti mami toyingira buyingizi kisenge naw oba lumu na lumu omuzadde oligamba naye gwe nambadde nkunaazanga jojuzi wano naye ate kati bikyuse nokubeera abaatyo bukulaga abubika abubika nti obwo obudde olwo buli kimu kitandise okukyuka atandise adolescent etandise etandise so 10-13 awo yes buli kimu kikyuse kati tuba twebuza kati gwe ng'omuzadde ogenda kikolokya because ono mwana kyetaaga guidance yo naye ate kati atandise okwesalako okwo katono omusembezeza otya ng'ate si bya force nti watuuka mu 15-17 walowooza nti buli kima akimanyi kubanga bwe baba balowooza omugaidinze otya omugambe ntinti muneeno kino tokimanyi kankudirectinge mwentiubetuufu yes ng'ate tomukubye kubanga ti omuvubuka w'emyaka 16 ogenda mugamba nti atigalamira abatandikira okuddamu n'omuyita
Nti Asia naga mama nawe mpulide. Kiyali luli tadabuli ya gamba nga uwanji mama. Yaga mama nja chikola nzijia. Ninda koko katono nini? Kamalizeko wanajemba ndenkola. So guidance ebera yeta kukutanika. Ne wankubade tetu gamba nti okuva mu buto mpaka ku 10 years awotoli mu guidinga from childhood. Omwana omukuza from childhood. Ntigende eze mitu. Mame gulonze na vyoze za gondi na ita naba kubyoza. Ngugamba gendo mitu eze. Mama nze nizide kubyoza. Nze zeka na yoza. Kugamba wana angali. Ye uliranti. Musobolo kuogira. Okuwa yes. Nise vigambo. Tacha ati demu. Nto wachi no wachiri. Ngane itali chukolate mubi. Hey, nga chomo. Nga laba ntimbiche chuchari no mubi. Diche guino kola. Miaka. So tuchikoze tutya banabana batambulie mweje mitendera naye ngate tutambude nabo kubanga fenga abazadde bwevunanyizibwa bwa kumekinga sho antono mwana afudde yo bulungi jukira wana tukira abiri ngato nga nabiri manje nti watuka miaka 18 ngato mu teka teso kumugamba nti kino wano tetukola bwetu titukola bwetu abagenze ayononeka abagende ddala so wetu ebuliza nti tutandikiddewa kubana kubanga tuku o crowd na akulaga obonero obubera ku mwana oba docent mu bumbu mubusa amaaso omanyi bakikwata bubi bano adocent balabira dala balaba omwana ali mu adocent nga bakikwata binti aina kugenda na mulenzi bonebe nabe togera ko bote babibalanga ki nti nga docent omubiri gutandisa okuchuka chuka niyo mwana achusa ebintu bingi omulaba ndaba ku lutimbe lwa Salamu TV. Nta docent stage, Claude na omukugu akulaze bikwata ku baana. Kyokera ddala, bwebe etandika kuva ku myaka 10 mpaka ku 13, balya nnyo. Agaana nti maama kino tekinnyumidde. Ekitegedde, aba n'ensonyi, atandika okusonyiwala mu maaso gayagala naye abeereko yekka. Bwere butandika okusuna, tayagala muntu kumulaba. Abalenzi, doboozi litandika mpola mpola. Okubanga likola ki? Hakati watebo tuwa kukumi inesa tupaka kukumi inemeka. No musamvu. Yes. Awoba tila kubwa na mbwone lochi. Kata wabia vidide yodala. Ti edobo zikati jodi. Kuru. Kuru. Wabo mwana wabu wala. Akulide dala. Mwogera, oyogera, ayogera. Ya wabu tomuteka tese. Elu nja kugera kudemo. Na yato sobulu muteka cheka. Na ila ino buhinzo bugana. Chitali inga oruri. Nga yes. Mtu waga mama nede chonze nchigana. Oba kwe mami wabat totadewe yembera nto mwana sivulubi la free akugame nti nenda chino sicha agala agenda sirika na ita agenda chikola. Omuita sirike. Oba mugame nti no wenko mao nsangengo okoze boti nebote agambe kare mama. Asirike. Abere mbibi. Okomeo ngate wali chakode dwa. Nga kutunu uliti. So. Batisagala gamba nte jemia kajo kajiba jabu tawurize. Ndina no kuhuli la tewa baba tuse no kole emirimu. Yeah. Ntikati mami nze echisenge change wabula nze njagala nga chifana na bulungi. Gundi wa hii ngila imitabe disorganizinga. So bitambulira wa muntu wobu yonjo waba genze mweyo pathi. Ataya gala kola na ira wumulabida. But mubiona vyona. Tusobolo ba guidinga netubatereza nti kola bwoti wano chikole bwoti mpaka ate wabo mwana obuwala era obala nti batandise omuyite manju nti gundi batandise omukwana mpola kati omuzadde atandike ddi era omwana wabali mu stage eno kiri kye nayogeddeko ekyokka mbuwala ye solutioni yengejo ino handlingamu abaana bano oba sibabu menyi wa mateka. Nte, sibu menyi wa mateka. Kukunjula omwana. Chetagisa nyo. Na yenze, tweta ganga abazadde, tutandikire ku self-awareness. Self-awareness kwe kusobola okuba gwe ng'omuzadde nga wetegedde. Tuzoke twetegere nga abazadde. Then tuyambe ko bana abaana okwetegeera. It's important nti omwana asobola okutegeera nti ye chichi like oli muwala kyovola bakino na kino kibaddewo bwe bati kuba omwana aba ali mu ssomero asoma ku gwe maama we yes nti ebigambo by'omugamba
n'ebikolwa ebigambo byawukana ku bikolwa atwala nnyo ebikolwa byo n'okusinga ebigambo bye by'omugamba abaana tebawulira balaba nti ne w'omugamba ng'oddamu nti tovuma bantu naye nga gwe kyokola muzadde we agenda avuma abantu byonna obyogedde naye ate by'oli okkola omubuulirira kukola bulungi naye ate gwe bikufubutukamu bibi omwana naye ajja kutwala bikolwa bye nti woba nga we mukeera ku makya nti mukeera for example mukeera kusaba nga bwakakya nti kyagenda otwala naye ate togenda mugamba nti naye leero omunange wasadde nga naye teyakulabyeko so yakijjawa newonakyogera ng'oddamu togenda mugamba nti leero nga ng'oyambadde si bulungi nganawe kennyini enyambala yombi tebigenda soboka so mweyo stage ya self awareness gwe ng'omuzadde olina okuba nga wategeera bulungi nti kino kye njagala ono omwana abeere then ono omwana n'omuyambako ye asooke yeetegeere nti waliwo ebintu ebyanjawulo ebigenda mu maaso tuli waka maka masiraamu naye agenda kusomero kusomero agenda sangayo abantu abalala diini si yeemu waliwo ebintu ebyenjawulo byetwawukana nti ono Amina agenze ku ssomero ngenda making anti assure nti ayina mukwano gwe Claudine oba Sharon mikwano naye ate tamugye mu ddiini ye kiba kitegeeza nti Claudine ono eri eddiini gy'asaba banywa ku mwenge okitegedde nti aleme kumutwala nnyo wadde mukwano gwe basiimaganye naye aleme kunywa ku mwenge Claudine ono wadde yetalya mbizi naye sanga mu famire wali abakola ki abajirya naye ng'omukwano gulina okubeerawo naye nga ekkomo lirina okubeerawo boundaries nti nkoma wano nina mukwano gwange naye wekituuka wano nti ndine Claudine naye ku Friday nina okugendako mu muzigiti Amina ndine Claudine naye ku Sunday Claudine alina okugenda okusaba si bwe kiri so ekyo kyetaaga nga omwana yeetegedde nga identity ye amaze ogitegeera ate identity tebiba bya force you appreciate it it's okutegeera nti nze ndi kino tekin okubanga gundi yetali kino tekimufuula mubi kiyinza obanga tusomaenayes kubanga akola bulungi maasi okubala akuyita kati mwetaaga mukubala naye tagenda kuntwala ku chaachi oba tagenda kale nawe mba muwerekeddeko nina ekkomo nze mulindako mukwano gwange oba ndaba kuba twawerekerangako mukwano gyaffe ku chaachi nabo ne batuwerekerako mu muzigiti naye nga tebakyuse kitegedde nga eyo influence tebaddeewo etali ennungi so self awareness kyetaagisa anti tukitandikira wano ofunya natali musiraamu gw'oli musiraamu okoma wano ne munna atali musiraamu naye musaidi eno naye akola ki akoma wano so mu self awareness ng'omuzadde w'otuliza n'omwana wo n'omugamba nti muno munange ogenda weza emyaka 12 oba 13 ng'omwana ow'obuwala kino na kino ojjalaba kino totya kyeyisemu bw'oti nti wano egyo emitendera gyonna n'ogimunyonyola nti kati w'obanga kino kibaddewo nkimanya nti essaawa yonna osobola okufuna olubuto senga menstruation period yes olaba akabonero ak'omukyala oba bakuyita batya kale kyonna okuvaamu omusaayi gw'ekikyala katukyogere kuba gano maka ate abaana be tulinamu nti ojja kulaba mwana wange olingidde mu myaka 10 naye omubiri gwe gujja kukyuka ojja kufuna amabeere bwe tunaava ku mabeere otandike okulwala omwezi okulwala omwezi kyeki omwana ajja kubuuza mbuulire abaana ebintu babitegeere nti omuntu waga nti alwadde omwezi nti tulina ekiseera omukyala yenna waavaamu omusaayi ogutali mulungi mu mubiri nti naye ng'omaliriza omusaayi ogwo gumaze okkuvaamu ennaku ezo bwe ziggwaako ne kakutanda mulenzi n'akuzanyiikiriza atakuzira luba lubuto gwe ng'omuzadde kikomya awaali ki omwana and kiba important nnyo ebigambo ebimu ng'ebyo omwana okusooka obiwulira mu maka
ngatabisubira nakubisubira nti ngatana bana kubira bakone ye yes self awareness eno yes no muteka tigenda okujja ngachina ko chachitegerako kubanga wobanga tochikoze atenga kino kigenda bawo omuntu omulala ajja musomesa webibera amwena amagezi nti watosobola funa lubuto amusomere kisake ekifu yes so wobanga omwana toina information ijo muwadde omuntu mulala information ye najana muwa ajagenda neyo awo kuchama ekutandikira ndiwe tuva ku self awareness chidda konti self management netegedde ne kati ne manage nzentya nti munange ngo muzadde omwana omulaba ntono mwana ino obusungu naye naye akimanyi nti obusungu bwenti anytime akuba omuntu tukoze tutya kati wobanga kye tukitegedde maybe that is how who we are how can we manage it nti munange wemba nyize nkola nti anwana bulwanyi njogera nbwogezi nsaba maka denenga machi naye so kompeme dakika ntono neetoolere mu nkomewo ebyo byonna abirabira wa ewaka nti gwe ng'omuzadde woba onyize kyekibaawo nti woba onyize ngo yasa amasowaani kubanga abazadde abamu we babeera oba omwana bakunyiziza ngakomyewo saa satu ez'ekiro akusanze onywa chai n'omutuna n'omubuuza ovaawa aba tannaddamu ng'omuyiira chai ng'ekikopo kimukuba so self management teriiwo enkyoyo omwana omusanga ng'alwanye teweebuuza kyavaawa kyatandikirawa abwewaka nti naye singa omumanyiza nti n'omugamba nti gwe gundi kyewakoze kyannyiziza naye kansooke nkakana enkuddire awo omunnyonnyodde nti wemba ng'obusungu bungi n'obanga tokimugambye akitegedde agamba wabula maama waba munyiivu taata waba munyiivu asooka n'agamba nja kuddira bw'okomawo si kukuba bukubi ng'omunnyonnyola nti kino ne kino we kyabadde wasazeewo okugenuzanya akapiira okuva ssaawa munaana nakulese nkugambye nti nga tonagenda akapiira njagala osooka osaawe wano kino ekisaawe tewakikoze wagenze mu kapiira mpaka ssaawa bbiri ez'ekiro embuzi zikyali ku ttale n'ebisolo bikyali ku ttale kaakati ekibonerezo kyekino nti bobo nti ogenda kola bw'oti ne bw'oti nteno wiiki gwewe kagenda okwoza ebintu kubanga wasazeewo bireka bulesi so awo omwana abeera ategedde ategedde ensobi ye ate tomugambye mu ngeri ng'obusungu bukyali waggulu temwasiza bintu that is self management kete kyaba akiyize so wabanga omwana omuyigiriza self management nawe kikkirize nti obudde bujja kutuuka nga ekintu kyonna kibeewo omuyite nti munange Fahad nawulidde wafunyemu obuzibu ne gundi byabadde bitya Fahad akugambye nti wabula mami kansooke neebake munzije nkunnyonyo kikkirize mbu naye akyalina obusungu mukkirize yeebakekansooke neebakemu ha Claudi nawo omuzadaga nkugamba oŋŋamba nti osooke weebakemu ani gweyagala okumanyiira oyinza okuŋŋamba nti ki munange omwana muleke nga bwakugambye muwe time olyoka omufunemu ekintu ekituufu wano omuzadde awakubba omwana kigamba kimumanyiira akulinda naye ng'ate bwe kiba kirina okuba singa omwana abeera yeetegedde bulungi ne self management nga manye engeri gye yeemanagingamu kati tumuyigiriza social awareness nti gwe weetegedde kati tegerako n'abantu abalala ki kyabalina okuyiga nti abantu tuli banjawulo nti gwe woba onyize oyagala basooke bakulekemu naye waliwo omulala waba anyize ayagala mu byogerere waabo bigwe kati ayina okitegeera kubanga buli muntu gwagenda osanga mu nsi tali nga ye awo womuyigiriza nti munange gana amaka tuli basiraamu naye ate amadina amalala nago weegali ate abo abantu abalala sigamba mbu bo bakyamu ojja kwesanga nga mwetaaga okukolagana wano nawali mu social awareness womuyigiriza nti waliwo abantu abalala nga ye nti obusungu bwe tamanyi engeri yabufugamu mujjafuna obutakaanya ajja bayagala okulwana gwewe protectins otya gwe vaawaawo genda omulungi andaba ku lukimba lwa Salamu TV katusooke tuveeko mubaka bano katono nnyo tukyagenda mu maaso tunuulira adolescent stage mu baana
Tovao, mchaine mchara crowding, mkomao.